kati ffe tugenda kulangirira tugenda kujja nga basubuzi tugenda kujjawo kikonteyina kino era tubawadde wiiki emu kikonteyina kino nga bakijjawo wano bali mukola bintu bya kiyayeyaye URA wano awateekeddwa akazimbe kano muno mulimu ebizimbe amaduuka ag'okupangisa mu mukwana akedi mulimu amaduuka ag'okupangisa ku pentagoni kwegali ku totala kwegali kati lwaki bakutte ekibookisi kya konteyina ne bakiteeka mu kkubo wakati kino kiraga bali mu kugezaako okukuma omuliro mu bantu abantu balabe nga URA teri ku saidi yaabwe batandike okwekalakaasa era ffe tugamba kirabika waliwo ali emabe ga URA naye ng'aliwedde okusula gavumenti y'omukulu singa bakutte ofiisi ne bagiteeka mu kizimbe abasuubuzi tebandigenzeyo ne babasomesezaayo era bakwata kikonteyina ne bakiteeka mu kkubo wakati kati ffe tugenda kulangirira tugenda kujja ng'abasuubuzi tugenda kujjawo kikonteyina kino era tubawadde wiiki emu kikonteyina kino nga bakijjawo wano bali mukola bintu bya kiyayeyaye tosobola kukwata ku konteyina n'oguteeka wano okitegeera kutiisatiisa bantu ekkubo baalifunza konteyina ziyingira mu kikubo wali eri wano waafunda ate bakutte ne kikonteyina ekirala bakisadde mu kkubo okitegeera so musinguzi minisita musinguze URA CEO era togenda kusolooza musolo ng'ogezaako kukola intimidation bweti wano si kusomesezawo wano waliwo ekisaawe bantu bameka abagendanga okujja wano era bagenda kusimba wangawa layini nga bayingira munda bwe basomesezaayo okitegeera so bano abasirikale abali wano ebereka baraks tubawadde ewiiki emu ewiiki emu bwesukka nga kino ekintu kikyali wano tugenda kwekolamu omulimu tugenda kukimenyaamenya era bateeketeeka amasasi ne tiyagasa amala